على أشرف الأنبياء أفضل الصلوات الله وسلامه وبركاته عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تويب زوجتي والله تبارك وتعالى وكي سيسار الشعري برم غا نقرأ الجمعة تلمو يدي يدي يا ويك كوانغا يدي زبير الساتو tuina Eid al-Adha ile yokusala ebisolo ebaddeyo emabega kaawo, tuina Eid al-Fitri ile yokusibuluka nga tumazeeko omwezi ogwa Ramadan yayita, ne Eid al-Usbu ile ya wiiki yejuma naam yejuma era kyobola bayukuraho sawumuho kitama olusiiba olwajjuma era ate lwe lunaku olusinga okubaako ebigambo ebingi nga balugano lukusiiba okusinga olwomukaaga. Buzibuli nnyo ku lwakutaano, so si lwamukaaga. Era yo haditha ategaana okusiba olwokutaano yate ntuufu, terimu kikubuusibwabuusibwa. Ate singa hadisi zijja bbiri ng'emu ntuufu ng'emu erimu okubuusibwabuusibwa, entuufu ekulembezebwa kweri. Olwokutaano dhaifu. Eni nebera nafu. Enebanga kasebusibwa busibwa. Nenge no ntuufu. Ene kulembezebwa kweri ebusibwa busibwa. Okay. Olwokutaano lutamibwa okusibibwa okujjako nga onooyongerako a day before olunaku olusooka nga lwe lwokuna, oba nga onooyongerako olunaku olujja nga olwokutaano luwedde nga lwe lwomukaaga. Kati hadisi ekkiriza okusibwa olwomukaaga. Kati olwokutaano leero n'olwaleero luyitibwayo mu Jumaa, kubanga kiva mu Jumaa, kiva mu jamaa okuŋŋaana. Era lwatumibwa erinnya eryo olw'ensonga eziwerako. Mwezo tukuŋŋaana okusinga bwe tukuŋŋaana mu jamaa. Era eswala ya dhuhuri ne asiri omujjuzo gwazo tezenkana na Jumaa, kubanga wano mu Jumaa omujjuzo gumpi gusaba emirundi ng'etaano ku musanvu okuva kujamaa eswala eza jamaa. Ekirala olwokutaano lukuŋŋaaniramu ebintu bingi, fiiha khuliqa adam alaihi salaam, onaku adamu yatondibwa, wa fiiha udikhila aljanna era mwe yayingizibwa mu janna, wa fiiha ukhurija minha era mwe yafulumizibwa. Olwakutaano wa fiiha taqumu ssaa era ku lwokutaano ekiyama kijagenda kuyimira olwakutaano. Kati ekigambo juma ekigeeza okukuŋŋaanya ebintu ebingi. Abul Bashar taata w'abantu bonna, nabiyullahi Adamu alaihi salaam lwe yatondebwa, lwe yayingizibwa mu janna era lwe yafulumizibwa, era ne kiyama. Ebyo bingi byonna bya bbeeyi, tekuliko kiyiswako maaso. Anaaga amakulu we gali ku juma, yawmul juma, lunaku olw'ejjuma. Naye abanaasaddaaka eŋŋamiya obudde bwayo bwaweddeko dda. Kati wetwogerera kati obudde bw'okusaddaaka aze masjidi ng'aze kusala solatul juma nga yala kusaddaaka ejjo eŋŋamiya, obudde bwaweddeko dda, kubanga bubeerawo mu kaseera ka salaati dduha akasooka, nga bwejja mu hadithi ya nabi sallallahu alayhi wa sallam an abi hurairata radhiyallahu anhu qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama man igtasala yawm aljumaa thumma ata fakaannama qaraba badana wa man ata fi saati thaniya fakaannama qaraba baqara ومن أتى في الساعة الثالثة فكأنما قرب كبشا أقرا ومن أتى في الساعة الرابعة فكأنما قرب دجاجة ومن أتى في الساعة الخامسة فكأنما قرب بيضة. نجد سجند تماما. قال النبي صلى الله عليه وسلم جمعة نابا أبلونج أبنار الجمعة. Baba mwami ne yekuba kalifuwa nayambala ebyeru
amakuru nga yesettinze naye aba tayabadde kali byeru naye nga yesettingidde ejjuma kulabika obulungi najja mu ssaawa esooka abanga saddaase engamiya engamiya tesaddaakika ne muzakatu lumaali tebagiwaayo bawaayo endiga bawaayo mbuzi engamiya tebagiwaayo abalunda ente bawaayo nte baweze nte 30 abalunda embuzi bawaayo mbuzi baweze 40 abalunda endiga bawaayo ndiga baweze 40 ow'engamiya baweza 5 abayo baweza ameka ow'engamiya baweze engamiya 5 abayo kabuzi kamu baweze engamiya 10 abayo bubuzi bubiri baweza 15 abayo bubuzi busatu tebajibwayo ya bei nyo amala kuweza engamiya 25 nawaayo engamiya emu y'omwaka jibaita musinna kiba musana kyawaayemu naye nga maze kuweza 25 kati saddaakika kati ogaa nti okeera mu jjuma osaddaaka engamiya tolowooza nti mukyezo bizinesi ya bei nnyo si yakusaaga ekisooka okukeera mukaseera essaawa ng'emu n'eddakiika 2-3 n'otula masijidi teri kwebaka teri mboozi nobeera mu athkar nobeera mu kusoma Quran nobeera mu kukola istigfar nobeera mu zitawuba nobeera mu bintu byonna ebyo mpaka kutuba kutandika era ng'ekigendererwa okuba nti obanga asaddaase engamiya ibaada z'oba okoze okuva kweyo essaawa mpaka kutuba kutandika ziba nyingi kyavaga nti faka annama qaraba badana abanga asaddaase engamiya badana linnya mannya g'engamiya ewalbudina jaalnaha lakum min sha'airillah allah ajogerako mu hajji suratul hajji albudina badana yengamiya naye ebegenda okusalibwa yebaita badana egenda okusalibwa nga bagiteeseteese egenda kubaagibwa yebaita badana oba tebagenda kugisala tebagiwa linnya eryo nebeera ebiri ate ne ibiri nakyo kitegeeza era naye engamiya naye era naye erina amakulu ibiri kisinga kukozesebwa ku ngamiya enigeno naye nga ibiri ey'okulunda ewaka engamiya eri mu kulundibwa ate nga nsajja ate naaka yenkyala naye kisinga kukozesebwa kweyonsa faakaru naakata llah afala yanzuruna ila libili kaifa kulik zonna byonna amannya gaazo mwe gali mu Quran gonna engamiya yesinga okuba n'amannya amangi mu bisolo bino ebyowaka bibiri domestic yesinga okuba n'amannya amangi kyokka gonna gali mu Quran waliwo ne hiru alhir wasal alqaryata allati kunna fiha walayra allati aqbalna fiha wa inna lasadiqun mu surati yusuf alayhi salam alayru alibil almuhammal yitsemali ebibanga yitsemali ezigenda mu katale ndibo tabagera kupakasa bagitanga hiru yetahir etise endibota etise migugu etise ebyobugagga ibaita heru buli linya olikyuka aba ina kyategeeza era kyobalaba tusaba allah atuyambe tuyige yirimu ya rabbi omuntu okusesetula yirimu enakusooka kugonza lulimi olulimi ng'olulimi oluwarabu lwonga lwo kubanga lugazi kati eyo ensolo eri egi naye buli wakozesa ekigambo alina gyasonga ate waliwo ne rahira rahira ya safari kiva mu rihira rihira yesaatiolwo himaaru egwawa himaaru ayo ndogoyi eyo himaaru inna ankara al aswat la sautu lhamiri hamiri tasugiri ya himaaru
ايه اكالوجو يا اكالوجوي كاتيني اكالوجو يا حمير يا تيحمارو يا نني يا ينين يا دوغو نيو دوغو يسوي ايه انا يا تينا مانجي الحمد لله. ايه شوف اوغامانتي اويوماني وايريم اوغامانتي اويوماني وايريم سيسي جامو شاكوساكا اي نوك مانجا مانجي نحو mani sarf madarulatiha adabu balagha usul tafsir usul fiqh amani tafsir usul tafsir amani fiqh amani harith musalih al harith amani menye chinde kichi annasikh wal mansukh atinga hafidhu atinga olwita ruto fetu ni mama ngati balabikabo byo nabyo fetu ndabakuzi badawa nitwaita abamanyi atike taganga ira tambuddeko okutambula ko cheki andi okugenda ko munsi na abembera tubaliza kuwa title ya kubantu limanyi wa ili mwati watambula hatta min salaf salihin min qadim azzaman okuvedda nedda okujjako Imamu Malik yekka yaina taito yokuba nti mumanyi wa irimu nga tatambudde era naye bannyonnyola lwaki baagimuwa atatambudde abamanyi bajjanga okukola hijja n'abasinkana abavudde e Lebanon abavudde e Misiri abavudde e Iraq naye abasigadde bonna oganti ate Imamu Shafi nagenda e Baghdad nagende Yemen, nagende Egypt, batambulira ddala ate myaka ngayinza okugumba mu kafo myaka munaana ate n'akavaamu n'agumba mu kafo myaka ena ate n'akavaamu ku lwaki kubanga n'okutambula oyiga ebintu ogaziwa teri kusoma oba osoma nnyo ogaziwa hatta n'obulamu buno bwaffe obwa bulijjo omuntu atambuddeko entegeera y'ensi eyo yatatambulako ebintu abirengerera wala kyola ne Allah tukizwa okutambula mu Qur'an fasiru fil ard ezo ensi mugitambule kikulu nnyo obwongo buva mu cupa ebufulumamu oyinza okulamulira wano nkulamulira Kampala nebotambulamu anti olaba ebintu bingi kati kangwe ekyokulabako mu bulamu bwa bulijjo obwensi simanyi yo muntu era avuzeeko mu motoka mu nsi z'abali ayinza kuyita ku kitaala ne waba ngaliwo yekka bwo ayimirira awo paka inakyusa atatambulangako tewali bwetaavu bwakumi byonna abiyitako wensi kasatala bajejja ne bwe ziba zijja ajja kugira wali basibamu n'ayitamu naye kasita otambulako kizibu nnyo kuba ekitaala nnyo simanyi muntu yali atambuddeko ayinza kutambula na mugu mu motoka bwakuba ba taxi akuba ba boda kubanga osanga yata abatabufe nnyo kati okutambulako era kyekimu kubireetera omuntu omu bwatayita yogera nti mumanyi wa eri naye ffe tuddira bakozi ba ddaawa be tuyita ata baki abamanyi abamanyi nedda nabo beeyita nti bamala kweyita naffe ne tubayita kati batuli ku jjuma abaana saddaaka engamiya obudde bwaweddeko dda kati naye wakyaliyo ebirala kati ng'endiga waliyo n'enkoko n'eggi nebyo bikyaliyo kaakati omuntu oli bwe tugambye asaddaaka engamiya olw'okuba nti akedde mu jjuma kiina kubanga kyadde ku puroguramu si kutuuka munadda mu tulo nadda ku tokotoko simanyi whatsapp yes. n'ebifaanakana ng'ebyo ebyo alina okubanga n'otulo twennyini alina okubanga yatuyebase n'atukijjamu n'atukendeeza n'okukolewo appointment kyanze kuokutaano bamu muzikiti ojja kuyitirawo nkuwe sayini sente zange ojja ziziraku muzikiti ebyo tebibaamu ekimufulumyawo zembeereza obutonde kubanga short call yo tojuwa program tuyitambulira programu zizo biri byo bina programu yabyo kati ejjuma okukeera ogifunamu empeera z'engamiya
ke kadde akasookera wako akasalati dhuha ngenjwa yakavayo nga enjwa ina double bange ya round yebazo vayo yonna negwayo eri je bafubutuka wansi ekigero kye kikole fumu nebigambo bya Nabi sallallahu alaihi wasallam ekigero kye fumu kubanga yawange ebyokulabirako kwebibayina ngawo nefumu jukira lirimu emiteeka ebiri waliwo fumu nga terinagenda ku muggo newaliwo fumu nga limaze okugenda ku muggo gwe bakwata ne bakasuka bwe limala okugenda ku muggo bayita rumuhu bwe liba terinagenda kweta mishkas nga terinagenda ku muggo mishkas aka akatonotono akubategeeza nti enjuba ng'evuddeyo ekiro kifumu akuuma so singa tuba liwangire ddala bana diwanga muggo kati kama katono tunokwe kati kaba kawambu nyo njua wevayo ulongea ni hata kaida kukawambu akengamia siku soka muzikiti muza nuku jebi sato mwenane mufuna akaba kade kawambu ko Allah ya kamanyo kawambu kuninga kade so sinti kusoka mu Naam. Barakallahu fiikum. Barakallahu. Akadde akuba kankutte naye kati mu katikitiki. Naddala ng'ogenze kankumeyo odi muharam. Zombi nno. N'ogamba nti kankeere ntuule wano nange nsaddaake ngamye. Obutonde bwe bukuggyamu n'ofuluma okuddawo batokyasobola. N'okuyingira batokyasobola kuyingira. Lw'ova lw'oseetuka bw'oti todda. Kati ogenda okkakana nga bakasuseeyo era empeera oba ogifunere. Obo chali mumperazo. Kasita ugila normalizo butonde. Nukuma uwa na uwa funye muruja. Uwa haram. Nuda maathikari zo. Uwa wali wanto chali kuprogram. Siku sitte kanto inakunde wavunde. Uwa masikiti wanda. Kwa anga katinge vio ifuwa bijula mangu. Tehili ngeni wafe. Bijula magina kushima swale ya juma. Fumu masikiti kwa wafe bijula ngevile dachikanga tanu kutubia egwe. Aha bwo kakujula ne eri kati batudedda wajudde munda toyina woyita batulira 4 hours before kutuba 4 hours before kutukaga ne kubegina kwa mu Arabu ngaba mtu babitegera bibeyera ne batudedda yes salat sasa yarapi tebazanya bateka mu sente okulanga program yokwera ko kumacha ibatukako abasupastana nasale and primary schools wodi adere boarding ndipa kunasale paka kupisa pe wodi wayonjo wakazimba ile media sani ndo mwana okuangalira era buli lwotwala mwana ko supastana nasale primary school bani tafali dene deonge dem program yokwera ko kumacha siki base wezili kinene kinamba pre rooms wezili library wezili computer bachitandika kupiwa paka kupisa 7 which sort of gain na mfaliso washing machines wezili amasa mayonjo sawe jiri cha carpet swimming pool weziri Yesu bo abadde ntambula weri nolecho buli kimucho na wechiri kiyamba ku mwana okusoma obulungi supastor nasale primary school ojitu kako agenda nga mukoro seta mukono kilomita 16 kuva Kampala chinjaiwe obaka isama hotel awe nyini supastor nasale and primary school esimu kanji kuongerwa sobola okutwala yo mwana naye nga sende zijja mu nsawo yeto kitia eri 0 7 9 0 7 7 7 8 0 7 9 0 7 7 7 8 ate nga tukyayongera okwebaza nti bwebale nyume bali edda bannange ku nkowe 2 nolechache aina choli na chongere ku simu eri 0 7 7 7 7 9 7 2 3 oba 0 7 0 6 7 7 9 7 Masuweko sa momo pengo, njiga star 165, star 3 hash, yingi za merchant code, ili hata munana, abili mutano, anda munana. Mwaba ya tero, njiga star 185, star 9 hash. Zamu merchant code ili 10.5.0.5 oba ugenda kwa account kwe njini tuina account mtropical bank ili 0.0.5.0.0.2.5.5.5 zina zili manyaga paro Africa Radio atenga kutegeza antivizi msiwabio na ebilunji mwoyaga lukufuna genda kwa SH family hadiwe yaba nubasangbeli wakiso wotu se
Ogenda boti wakisoja kulengere kizimbe kisingo kubeera nga chwa kirengere nga chali neno kayunga chama kukubeera genda ku headquarters za district of zine Masjid Nur awenyini wasanga SH family hardware wali bizimbe siba ku beira isi ya plumbing bakusubiza cement mbika byonna bamutwali ku site singo boguze munje ebisumali taka emitayimba singinga amatala emifaliso atenga bakukiriza okugula nabo account otekeko sende mpola mpola paka lono otukiriza ekiroto kyo esimu eri 0 7 8 9 5 5 5 4 oba 0 7 5 4 3 4 3 4 5 4 oba 0 7 0 0 3 4 3 4 5 4 anjide mu jenna sosi eri 0 7 8 9 7 4 5 5 5 4 atenga press emergency yaji wa mlemba msika kumigati alime bili satomoni genda msoma kete kulio kumbio weduke eri kulio kumbio mfuna wasozi mgeni mchapa jeno enterprises wali mchukuwa kwa zina mbusake leo njini hajirashi disenyo kwa saba atulia oda kati mwabakula keke migati mwayambise akekeleza chinene nyo atenga magoba ofuna manji uluchiko uluteka teka amadago mulangira noho mbogo chabasinga baba tegeza anti omukolo kugenda kwa wengi na kuzumezi asatu lugenda kwa lwa sande mumwezi guno gwenyini gwetulimu tugenda kwa uli chibuli wa guru kumuzikiti esawa sasatu zenyini bakusabio oberenga otuka pithini la atenga mkari Enterprise Uganda Limited yansa kumuntua agalo kuzimbi sebezimbi sebebirunji ekirungi nti haja basi mutiaba ya zikuri ya zoni na miuganda katuli China vyo nina biruji vya masanya za plywood tyros na haja uchika tanka mifali so menye chindegechi basa nguwa kodi Kampala shidi Kamisi road ne busego kwenye anashi na Masaka road ne wampe ugaza road esimeli 0 7 0 kumina mkaga chinana asatu mutano ba 0 7 0 0 5 7 15 tusingane bi idhinillah kusawa 12 mu program boza imam Abdul Hamid Kizito Musenza na Gegange badene imam Ahmed Suleiman Cheyune assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.